Jakajja kugwe. Abuterevu engeri ensonga gye zitambula ku side ate munasobola okuba nga weewuunya ennamula y'omulamuzi evuddeyo olunaku olwaleero nebeera ng'egamba nti akaluke ka MP North kalina okuba ate munaye akaddibwamu ate mu mbeera bw'ekyo y'okuba nga omukyala Farida Nambi kwegamba ensonga zisosowaziddwa mu ngeri emu oba endala. Kale nno osobola okuba nga weewuunya biki ebigenda okuba nga bitambula bula ate ng'akatambi k'ensi okuba nga nkulaga yavaayo n'abeera nga amukwatako n'amugamba nti omumezi engeri omumezi omusango oba okwasaganyiza bulungi ensonga zino mu kooti nga mwabiraba nti ate n'abajulizi balaleese baali nga bayisibwamu ebibuuzo essubi ne bali bingi oba mu bannayuganda nga bagamba nti akaluke ka MP North yo omukulu yakawangula mu mbeera entuufu era n'emusanga agenda kuba aguuta buvabula ate ebivuddeyo mu kaseera kano osobola okuba nga weewuunya engeri omulamuzi ensonga gyazikwasaganyizzaamuko ezitanudde abangi mu kaseera kano. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'abeera ng'ayogera ki ekigenda okuba mu time nange nga kiddako ku nsonga zino ez'ekawempe kwegamba byo tabatidde kuba nga ate omulamuzi akalulu akazizzaamu oba agambye nti kagenda kuba nkadambi byonna ogenda kubiraba ogenda kuba obyekkanya mbikwetikira ate munaye mbikuleetera obeere nga olaba ensonga bwe zitambudde ku side yo. Phyllis exclusive nakutegeeza nti gwe mukutu gagadde kwe tusinzira okuba ntukuweereza gwe munnayuganda akola kyamaanyi eya subscribe nga n'obeera nga wegatta ku mukutu omuganzi kwe tusinzira okuba ntukuweereza mawulire niyo comfort zone nawo nawo osinzira okuba nga ate okakala bya emirimu gyo. Kale no seso ntuuse mbe nga nkutemera ensonga naye biki ebitambudde mu RT Uganda anti mberawo ne Sheikh Ashraf Deme musaale nnyo mu kuba nga ajjanjaba obulamu bwakusomera dduwa kitabo kitukuvu kulangisa akozesa obulamu n'aba nga abuza mu nteeko taratibu muzuri sana. Kale no message ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gyasindise eri abo bonna abasuubira okuba nga ate munange aba national platform bagenda kuba abapondoka mu nsonga zino ngikuleetedde abadde mukambwe mu kkopi yonna ogenda kubiraba bula ate wakati ng'ensonga zitatambula oba nga zitagenda maaso bweziti bo bannamateeka b'omukyala Farida Nambi bali mu kuba nga ate munange babinuka masajjere mu kaseera kano olw'ensonga nti ate bagamba omusango baguwangudde oba baguwuse buvanga bakukunuddeyo omukulu kanso nalukola mu parliament essaawa zino nga takyali mubaka wa Kawempe North. Kale no sokolayo ku bino okumonkuwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'atuwa message oba ku ki ekigenda okuba nga kiddako ku ebyo omulamuzi byabadde ng'asala mu kkooti olunaku olwaleero. Gama okugisaba okusazaamu okulondebwa kwa Nalukoola nga member wa parliament wa Kawempe North. Ensonga esinga obungi kkooti tuli basanyufu nti ekkiriziganyizza nazo era omusajja ne tumukukunulayo mu parliament kakati ali bbali. Bwe twatandika omusango guno omusajja oyo yatusuubiza nti ajja kutuwa blood and nose gye tumalidde eno ng'eyiye ekulukuta tumumeze tumukukunuddeyo mu paalamenti n'olukunkumuli lw'abalooya lwatuleetera bonna tubawuuse buva ne tubateeka ebbali omusango ne tugusinga. Njagala okwozaayoza bannakawempe, njagala okwozaayoza Nambi Farida, njagala okwozaayoza chairman w'ekibiina kya NRM wamu n'olukiiko olufuzi olwa SEC wamu n'abakulu ku kibiina ku kitebe kya NRM Secretariat okubozaayoza olw'obuwanguzi buno obulungi obwongedde okukakasa ebyo bye twakkiririzaamu ng'okulonda kwakaggwa nti mazima waliwo ebitaatambula bulungi. Zonna ze twamuwa alonzeemu ensonga bbiri. Right, omwami nga omulabyeko ate munaye ng'agezaako okuba nga abinuka oba nga atuusa ensonga zibiri bannayuganda mu mbeera ey'essanyu lwansonga nti ate yabadde atemete ensonga z'omukyala Farida Nambi mu kkooti wali ng'agezaako okuba ate munange nga amuwuliriza oba nga ate munange amuyimiriramu mu mbeera emu oba endala. Labula ate mu kaseera kano omukulu kanso Nalukola wagobeddwayo mu parliament n'okuba ng'agamba nti takyakiikirira abantu b'e Kawempe North wali avuddeyo n'abeera ng'asagambiza mu mbeera bwetyo. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga zino eno azilambuludde bulungi n'agamba nti tewali kutya ku ki ekigenda okuba nga kiddako busungu bwere wabadde akwesa mu nsonga segala kubanga ebigambo bye mugenda nnyo wabula ate kasuke mukuwe munnange olabe biki byayogedde ku nsonga zino na biki ekigenda okuba nga kiddako mu kalulu akagenda okuba ate munnange nga kaddamu okutinta nga yemwakalaba kale ak'emifumbi n'engatto Nalukoola. Ekyobuswavu ennyo mwakiraba nti kuva ku nomination Museveni yasindika abatujube abajja ati ne bakola buli kikolobero naye amaanyi g'abantu ne gawangula. Lunaku lw'okumulangirira kyatwala kuteekawo pressure kuteekawo mbeera baleke bamulangirire newankubadde yali awangudde ku polling station zonna
tekyakomaawo n'okumugazeetinga mu gazeti y'eggwanga nakyo kyalwawo, n'okumulayiza obulayiza bamulayiza mu office kubanga bonna baali batya Museveni, naye nga twabagamba Museveni akubika era twamukuba akalulu. So ekyo kyaluma nnyo Museveni kuba yali ataddemu ssente nyingi nnyo ez'omuwa omusolo, ng'ataddemu biliyoni nyingi nnyo buli kalulu kumpi akaguze kakadde naye ne tumuwangula. Ekyo ne kimuluma nnyo n'alagira aba NRM batwale omusango mu kooti newankubadde temwalimu mu musango gwe baatwala. Ekitabangawo emisango mingi nnyo ebyo ebyokulonda egiruddewo okusalibwa, naye guno bwedakiika akaseera katono nnyo ne bagusala mu bumenyi mu bukyamu ne basazaamu okulondebwa kwa Honorable Nalukoola. Of course kya buswavu, naye era tujja gena mu kooti ejulirwamu. Ekooti ejulirwamu naye bwe neekola kyekimu, ffe tuli beetegefu okuddayo eri abantu b'e Kawempe kuba abagoba Museveni omulundi ogwasooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogw'ekikumi bajja kuddamu bamugobe era baddemu balonde Honorable Nalukoola. Naye ekyo kyongera okulaga bannayuganda ti bano abantu baatya nnyo ti Museveni akubika nga bwe twamukube Kawempe bwe tugenda okuddamu tumukube mu ggwanga lyonna. Just mwebereremu protest vote 2026. Thank you very much. Abutereevu nno obubaka bwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwabulidde oba bagambye bannayuganda ku ki ekigenda okuba nga kiddako, nga balabudde n'abagamba nti nakali kennyini akaliwo omukulu oba General Kaguta Museveni akattakamu ensimbi empitirivu wabula ate ne kabeera nkawangulwa ku sayidi eno ya National Unity Platform. Kale nno ogenda kuba olaba ekiva mu mpale y'ebiraka nga akalulu akaddiddwamu biki ebinaava lwa nsonga ate bannakawempe abalonda omwami Nalukoola ku mulundi guli ne ku mulundi guno ebaliwo ate munaye basobola okuba nga bamulonda era wabula ate n'abalonda omukyala Faida Nambi ne ku mulundi guno naye baliwo. Kale nno byonna ogenda kuba biraba tugenda kulaba ennamula entuufu ku mulundi guno nga tewali bigenda kuba ate nga bitataganya okulonda ng'omulamuzi wavuddeyo n'agamba nti akagwa kalimukko entaatagana etali entuufu kwegamba ate n'abeera agamba nti abalina okukaddamu mu mbeera ey'emirembe mu mbeera etalimu mufumbi. Kale nno byonna ogenda kubira wabula ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asinkanyeko ne ba People Power oba n'abo ba National Unity Platform ku sayidi eri ey'eggulu abadde obubaka bubadde obw'obusungu ennyo ate bano wasinzira okuba nga ajevuna enkola z'omwami Museveni oba General Kaguta Museveni n'agamba nti talina kiddako takyasobola kuba nga atambuza eggwanga lino yeguba mwaka gumu gokka agenda kuba amumegga ate munaye mu kaluka 2026 protest voting nga ekyokulwanyisa sajjanazo. Kale nno sooka olabe ku bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange okomawo tuyengereyo nagaleero. Look at him and look at me. The man cannot even chase a duck and catch it. Did not get. The dictator was still strong, but now the dictator is used and useless. He is wasted. He is finished. Even just walking, he feels pain. Okay? We are younger than him. We are even younger than his messed up son. We are moral. We are connected to the world. He can no longer do mass killings. When he does them, they get in his neck. Because right now, he's in the International Criminal Court for the people he killed in 2020. He would have massacred us all by now. But he knows what stands ahead of him. So that's an opportunity. Ladies and gentlemen, there is another opportunity that is coming our way, and is coming in just a matter of months, just under 6 months, and that is called the protest. I've had so many people, so many young people all over the country say, no, Bobby, get us guns. Others say, let's go to the bush. I have not told anybody to go pick up guns. Although I have not told them not to go. That is their business. But as for me and the National Unity Platform, power of the people, we believe in the power of the people. Don't get me twisted. Even the power of the
the people sometimes uses violence, especially when they are justified. It was the power of the people, especially where I come from, that helped Museveni come to power. But for us, we are non-violent because we want to defeat violence. We started Museveni and we know that he fears he is a perennial coward. He fears competition. He has never been elected in his entire life. The man has been defeated at every election. Sam Kutesa defeated him in 1980. So Museveni fears electoral competition. That is why to him every election is like a military operation. Now we took a decision that for us to defeat this man, to render his tool of violence useless. Bob Marley told us that some people are too poor that money is all they have. You hear me? So if you find somebody that takes pride, that thinks money is everything, then raise morality and make sure money is useless. That person is going to cry with their own hand. So in this fight, a democratic fight, guns have no place. They just fix them. They'll come with guns, pick our people, but when the cameras come, they hide the guns, they say, for us we are democratic. So that is why we are dragging them to an area where they have no chance, and that is an election. But for us to maximize that election, we need to mobilize the entire country, from the north to the south and central, from the west to the east, everywhere. If people turn up in large numbers and vote Museveni out at every corner, it can work. And I've witnessed this. Brothers and sisters, there was every effort to subvert the election of Kawempe. Because Museveni feared, we announced that we are launching the protest vote in Kawempe. There was violence like never before. Museveni came, brought jet, they beat people, they killed some of our friends, but people stood firm even if they were members in a polling station and voted him out. He got shocked. The man shamelessly came out and said, oh, they cheated us. It is NUP that brought that. It is NUP that brought military policy. Even when he owns the media, even when he owns the courts, he shamelessly went to court and ordered that judge called Nwamanya to overturn the election. He thinks he's winning, but he's exposing himself even further. So, ladies and gentlemen, let us push Museveni and turn him into opposition. Because in the case of Narukola, he's the one complaining. We must turn the tables and make sure our oppressor is now the one running. That's why I'm calling upon you, ladies and gentlemen, to embrace the protest vote and use it in every possible way. Not only when it's time to vote, but before, during, and after. Look for that vote. Vote. Make sure everybody votes. Guard your vote. Don't leave the polling station. And should they try to mess with that vote, rise up. I don't know. Brothers and sisters, this is possible. This is possible. We are oppressed. But when we free ourselves, we must have a plan. And this is a plan that we're doing to ensure that we have leadership at every corner. Because when Museveni falls, that will not be the victory. That will only be the beginning of our struggle, because our struggle is to build a new Uganda with accountable leadership. And those leaders, I am looking at them. I'm looking at the ministers. I'm looking at the ambassadors. I'm looking at all the government officials, the IGPs, the CDFs. They are among you, my brothers and sisters. So let us start now. Nothing should come as a surprise. I mean, the guy is wasted. What if you hear he's dead today?
Because it's possible. They might not wake up. As a generation, we must prepare ourselves to take our country forward. This struggle is not a sprint. No, it is a marathon. We are going to keep going. The dictator will definitely go. He might not go today, he might not go tomorrow, he might not go the next month or next year, but he is clearly going. So we must prepare for that day, because that day is coming, Mungu. That day is coming, I have no doubt in my mind. Regardless what they do to us, they might imprison us or even kill us. But the seed that has been sown, please and please never allow that seed to die. Let it grow in you. Let it grow in all of us. We are going to free up ourselves. But what we are charged with, especially you, the leaders that are here, you are different from the supporters, the mere supporters. You are leaders. And the duty of a leader is to see the way, to go that way, and also to show the rest that way. That is why you leaders are charged with the responsibility of offering a direction. The most important direction is that we are freeing up, that we need to be the leaders to plan for what happens after the fall of Museveni. Because this that we are doing, and I'm glad you mentioned it, the man is having high blood pressure now. He's in the ages of Robert Mugabe. Dictators die, and Museveni is not any different. But when they go, we as a generation must have a way forward. I want to thank you for coming here today and to remind you that you are the hope you've been waiting for. To remind you that we are on our own. But if we use ourselves right, we are enough to get where we want to go. Please go meet all the comrades there. Make sure you keep the hope alive. Make sure you offer leadership. Make sure you open the eyes of the people. Make sure you unite our people. Make sure you are as different from Museveni and his son as possible. Make sure you are the representation of us wherever you go. When the people in your constituency look at you and hear what you speak, they will make up their opinion about us. So what you say, or what you do, or how you present yourself determines how they see Chagulan, how they see Mama Zendrika, how they see Akeno or Senyonyi or Bongoya or Asega. So represent us well. We trust you. We honor you. But most importantly, your people trust you. God has chosen you for this. You did not choose yourself. Let us go do this. Let us free our country and go ahead to build a Uganda that we, our children and grandchildren will be proud of. Thank you very much, ladies and gentlemen. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase. Enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abuterevu bako obubadde bwa Simba era singo badde nga obwekkanyiza bulungi ndowooza ensonga ozitegedde omukulu oba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri gy'abadde ng'atuusaamuko ku bantu beeyo. Kale nno nga bwe nakulazeko mu video eri yasoose bo bennyini bakambwe nga wate omulaba nga wadde atuuse ensonga ze nga naye mukambwe kwegamba basinkanye mu mbeera nga bali mu mbeera y'emu bwetyo. Kale nno osobola okuba nga weewuunya ki ekigenda okubanga kiddirira 226 na bagamba nti ate abagenda okuba nga mwenyigira mu kaluka no musaane mubeera nga mwesiba 12 lwa nsonga nti ate ebbiri nsobola okuba nga ntono olw'obusungu obungi
abamu bwe bakozesa ddala abenyigidde mu nsonga zino oba abazikutte kannabwala. Kale no Phillips exclusive nakugamba nti ate kusanga ensonga zino Semaso onola biki ebiba bitambudde mu bwana Uganda naye nga bikusembereza nnyo comfort zone nawo nawo osinzira okubanga ukola emirimu gyo abadde Sesso wekumire ku mukutu tukomawo n'amala amangi nnyo.